nakakaba ngenda kutikyo gamba yani alumiza Felista wange ne tumunonyako ne daddy batubulire katso tuwe chance of course Felista babuze ko nchimanya banji bumwagala awamu ne dad of course manager we Yo, it's your girl, Felista, the superstar, the baddest, the fittest, the finest, the one who can be touch heavy. Iranga ndi waneno, ngeda mauli legenina, iranga waga uli desi malunji, sijadi mbabantu ndi bulunji. Mauli legenina si malunji show yange, badge cancel nze. Yali agenda obela yuku 1st April de wankulu kuku, teri. Sorry about that. Tugenda tegere ebisinga ekirungi daddy akulese mu studios. Daddy buza ku bantu. Hey, abatulaba mwenna ku BBS Terefayina balamusizzaako nnyo. Mwebale kubeerako. Mwebale kulaba program wenu. Okay. Nawe webale kujja mu studios za Terefayina kubanga ate omwana omutuleetedde. Daddy, so tutandikire ddala ku bulamu gwa show ya feno. Entabwe eva ku ki? Dala kitufu shote liyo oba kano kabadi omaye bayimbi bina batugamba obolumu okola obubadi kitambula nnyo is it true so fe kulya fe chi echi different sheno teriyo okay yeah olwensonga sente ezali funds ezali supposed to planninga sheno kutegeka sheno zaabuzibwawo omuntu gwe twali twesize okwasa eje emirimu egy'okutambuza eyo nsho naabulawo nazo so Tewali kyosobola kukola nga tewali funds nawe ebyasho bitegeka nga bw'obimanyi era ensonga yagisizzaayo eyo sho. Okay, nina bu message ba Felista nina bibuza ebisinga bigenda genda wa daddy Felista nebyo ndowooza bijja babya somero. Soko tubuulire eno sho ebaddemu obuvuyo bungi nannyini sho mutuufu yaani twawulirako mbu ate babye ssente ate bakoze bino ate olina abyewakana ani omutuufu abadde ategese sho eno. Ekituufu kiri nti waliwo omukyala bamuyita Dawes Foundation. Okay. So kati oyo mukyala yavaayo n'agamba agala kuyamba Felista amutegekerero sho then sente ezivaamu ziyambe Felista kubya music we okitegeera so naye olw'okuba nti ye nga ye nannyini sente tamanyi byakutegeka naye nange ne mugamba nze byakutegeka sibimanyi nze mmanyi twala Felista n'akuba sho ne batuwa sente ne tuvaayo so naafuna oyo omwami bamuyita Joel olumu yeeyita MP Rubaga South oyo omwami so oyo omwami n'amugamba nti nze nti yategeka sho ategese sho nyingi e London ategese Dubai n'amugamba omugambo sho ya Bobi Wine egenda obeera London yagirimu n'agamba n'amugamba nze ngenda kukuwa sente gw'olaninga ebyo ebintu so n'amukwata n'amuwa emiliyoni amakumi ataano n'amugamba nti ezo sente zenkuwadde we njala muzikozese bwe munalaba nga zibulako mujja kuba muŋŋamba bongere ba miliyoni nga kumi oba abiri so kati oyo omwami ekyamaanyi ennyo kye yakola yali press conference wagiraba tewali kyaddamu kubeerawo kye yakola teyaddamu kucommunicatinga nange mukubira essimu tazikwata message taziddamu tashabi mutegeka shows nammwe mwana mukimanyi show ya Felista ebadde ebuzaako omwezi ogwo naye tebasasulanga KCCA nti bw'oteekayo bibanners baleme bijjayo tebasasulanga poliisi tebasasulanga nema tebakubangayo banner neegi tebakubangayo poster neegi tewali kalango nti yadde tumaze n'okukakola nti kali awo tulindize kasa tekaliiwo tebookinganga ku sound tabookinganga ku stage tabukinga na kubyakuzanyisa byabaana kati gongamba ebya bintu so bikola mwezi gumu tosobola okitegeera so kati nze nagenze okulaba ate mukubira tayagala kwogera naye mbagala omwana nga atuuke ku show ejjemu abantu babiri aswale ngamba mwana tubijjeyo nembijjayo kubanga ekisooka mumbira ebintu byonna byona Felista yatusingamu ssse newankubadde si yenanyini sente naye yatusingamu ssse ekintu kyonna kyonna kinabakweyo konsati kyaffe kitinga ono so Felista owulira otya ku mbeera eno yonna of course so olawulira bulungi okubanga abantu nabagamba bali basanyufu nnyo nange kenyini nali musanyufu nnyo nga manyi shegenda beerawo naye ate n'ebigambo byakugweddeko tosuubira nti kino kigenda kuzzaamu katono emabega gwe ng'omuyimbi wa ggwanga Felista show etabeereyo already sho nagiddeyo kati naye ekijja kijje nagiddeyo nange sikwagala kwange naye bwe kityo bwe kiri mpozi nga tufunyeyo munzira kisaali eyo agamba Felista nze nsobola okukolera concert twetaaga promoter ndowooza yeah okay daddy waliwo abagamba
nti ebintu bya ssente bino omanyi bizibu ssente kakuwoomera of course nga omuntu omulala yedda but omusajja Joe actually yabyogera bigambo bye nti waliwo ayagala okugula sheno so kyova wayise emabega yo kimugjemu so that ofuna munyo adika nkubulira ekintu kimu tashabi teri muntu yeewoomerezanga mufere abafere balina olulimi olulimba kwegamba nze namulabye ng'ayogera abantu bonna bali ku sayidi ye ne bakyukira nze okitegeera just ekintu kyangu gwe mugambe nti yaani amwogere nze nateekayo posti ne ŋŋamba so tugenda jjajjayo wabula yatwala ssente ŋŋenda mwogera nali njagala ekintu eki misajja owera ankubire ku ssimu aŋŋambe adadi Felista teyankubira ng'ebbanga lyonna lyamaze nga tankubira nemmala ne mudisclosing kati naye amwogere tabalimba oyo omusajja bannaye alimba yakyasinza okulimba oyo omusajja ebyo byonna byonna byayogera alimba agamba mbu nno mu ssente zaali zize talinaako yadde so bamuwa kutegeka butegesi. Sorry about that. But I believe Felista deserves better. By the way, because they knew. I appreciate you. I love your music. Thank you. Atula mungoma no gamba bananga. Bantu abakulu bone nabaje bali ndoza bakutya. Just know that you're amazing. Joe Laga wali very bright. Mr. Kemte Sale mesa mwana kukola che. Kuita wa ino ita Felista bitabo bitambula bitya. Aye bitabo bilungi. Somelo lungi era nebaza Haji Latif Sebagala okumpa bursary Success College School. Okay. Na bazadde abadi ya mwana msobolole tabana abamwe. Ne basoma nawe. Yes. Abana bakuyisa batya kusomera. Ah. Tebakutya ne bagambo yo superstar tagambi kako. Nenda tebante ya nadala bana bapya bani msinya wan bagala nyo kogera nange. Wow. Aida nange njogera nabo. Of course bibawe ebyo bila. Kati right now oli mu class yo mbamba fans baba tamanyi kibina kati kyolimu. Kati ndi msinya tu.